Eyeesimbyewo okuvuganya ku ntebe ey'omubaka omukyala owa disitulikiti eya Mukono, Honorable Peace Kusaasira Kanyesige Mubiru asabye abalonzi b'e Mukono obutakkiriza kutegeerebwa wabula beetegedde bennyininyini banga batuuse ku kaseera k'okulonda ababaka baabwe ssaako n'abakulembeze b'eggwanga abagenda okubatwala mu maaso. Twali tubuulidde ki? Noli naye bw'alijja lyewozaako ne tumugula nga bwe munguze kati kiteekyo. Kakati oli ajja kulinda essaawa esembayo atandike kwogera ebigambo ebitakwatagana. Naye nze nazze ne mbeeraga ne mbasaba mbawadde ekitiibwa abantu bange abakatikamu. N'olwekyo ensonga ze ngenda okusoosooza mulimu ensonga z'abakyala. Bawala bange ne baganda bange yensonga lwaki ngenda. Ensonga zammwe nteekwa kuziwuliriza ate si ku palamenti kwokka ne mu kanso zammwe zonna. Honorable Peace Kusaasira okwogera bino abadde atalaaga omuluka gw'empoma ogusangibwa mu disitulikiti y'e Mukono mu ggombolola y'e Nama mu kaweefube gwalimu okulaba ng'anoonya akalulu akanaamuza ku ntebe y'obubaka bwa palamenti akiikirira abakyala mu disitulikiti ya Mukono. Era nga tuli ffenna tuli ffenna era alonda akalulu ke akalonde bulungi naye weebale kulaakulanya ntuukatuuka zonna ze tuliko. Tetujja kuteeka ku bintu bya piki byaki mukadde tukwagala era neeyanzizza okukikyaza wano ewa maama kamire mubuuzeeko maama wange abadde tamanyi ampadde akatebe era neeyanziza ddala neeyanziriza ddala. Honorable Peace Kusaasira asinkanye ebyala ebiwerako ebisangibwa mu muluka gw'empoma gy'agenze ng'atalaaga mu kaweefube okulaba nga addamu okufuna ekisanja ayongere okukiikirira abakyala b'e Mukono ng'era wano wedde agenda abannyonnyola enteekateeka ye nga bw'eri kwayimiridde kwasinzidde okulaba ng'anoonya akalulu kano. Mugamba Peace naawe vaawo abalala bakole ki? Balyeko. Era bwe bagenze ne balyako ate kati munaanenyani baaliddeko ne bakuta ne babivaako si kyekyo. Olwekyo omuntu omusindikanga n'ekigenderwa mulondenga omukulembeze nga mumanya ensonga lwaki mumulonda. Nze njagala mulonde kubanga ngenda kuweereza kubanga ndi mukazi mukozi mukazi atalina malala mukazi ow'abantu tusosola. Obwavu mbumanyi n'obugaga mbumanyi ekyalo nkimanyi ne tawuni nkimanyi n'ebweru manyiyo tewali wesimanyi era tewali kyesitegeera. Ate emyaka egyange tewali mukyala gwesimanyi kubanga kati mu myaka gyendimu n'abakulu kati bategeerera n'abavubuka nabayitamu n'emyaka egy'okulwanira abasajja nagirimuuko. Kiki ekyo bannaawe? So byonna mbitegeera era bw'oba ondeetere ensonga yo nsooka nenkulaba neŋŋamba oli mu myaka ki nemanya bambi boyfriend yakudisappointinze sisobola kumuvuma nti oli musirusiru kubanga nange nasulako nga nkaaba batebo ne banyabo. Ono mu bigambo bye owedde akubiriza abalonzi okufuba okulaba nga bafuna obukonge obubakakasa nti ddala abalonzi abatuukiridde nga kwotadde okubalaga ebifo ebituufu we bagenda okulondera. Kino kibanguyize ku lunaku lwa 15 omwezi ogujja ne banaba nga batuuse okulonda ababaka ba palamenti ssaako ne pulezidenti n'abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo. Genda wolondera ojja kusanga basibyewo akaguwa ng'akaguwa ke basibyeko kuliko omulyango oguyingira n'omulyango ogufuluma. Yingirira kubiyingira mulimu emeeza 3. Emeeza esooka yakulonderako pulezidenti w'eggwanga. Emeeza ey'okubiri ojja kulonya MP owa Mukono North. Emeeza ey'okusatu gyenza okubasabira nti bannange mwe abensanze wano nga mukkiriza nti ddala ntambula ebyalo 610 nasazeewo bawe ekitiibwa kyammwe kubanga mwe bakama baffe. Ono azze ne yeesimbawo nga independent agambye nti abalonzi b'e Mukono basaanye okukimanya nti ababaka abagenda okubakolera si babaka aboogera obwogezi wabula be babaali babakoleddeko ng'era basaanye okumuteekamu obwesige kubanga yaliko omukulembeze waabwe era bye yabakolera byeyogerera. So bajja kuwa akakonde nga kaliko abakyala 9. Abakyala abo 9 byomaliko erinnya akasimbo ke akabonero ke
n'akafaananyi. So ku namba ya kusatu eyo ojja kusangako okusaasira piisi kanyesige mu birungi ng'ekifaananyi kyekyo nga n'essaawa yonna okusaba mukwano mu bulungi kiikinga